Owange, hatuli ku Ugandan lifestyle, mwebale kutugoberera, nsuubira, muli bulungi, mwebale kubeerayo. Ebigambo bingi, as we are approaching the political heights, ezokubeera nti tugenda kulonda, n'okulaba ebiddako, politics yagenda okukwata kati. Omukulu Mickey Wine juzi yagenda South Africa eyo, n'abitinga bannayuganda, asobola okuba nga basolisitinga kasente, yagenda ye ne mukyala we. Nesekirinya Muhammadi bulabika eti wakunganya kasente akasente keyongere mu nkambi yabannaffe aba People Power NUP ekintu kyolwokuba nga kitambula barabara nga tewali kiganye mwanattu ebigambo bitano tofuluma byeŋŋamba nti si birungi some people babigambo boys abangi ennyo abatagwa kwogera baana tusobola okulumiriza mwana mulenzi ono mbu akasente ka People Power ne NUP akanoonya kampeyini mbu ate tokazannyira Nengamba hihi, atapo tibigambe miji mwijia wa. Mwagamu nabe Pretoria, senda naso spending mwasula maote ya kepei, abeda mbife biru unji, sende zaba nafe mbuzila sonde sao simbo, mbumiki wa inalimu kuzi digidamu. Nengamba hihi, mbubo genzo kule mili mujo, mwachi, tosula buru unji. Mbubo genzo na unganya milioni chikumi mwadu. Katema agarom sati ya milioni chikumi, Asulina zo muka hoteli ya karaisi. Adema zibumbeko. Muma ji South Africa yo sinzi nyangu. Ye muku se singu kwenye mo obutujo mo mtawana. Obubi obutale kuna wafu woku bengo. Obubi se mundu. Kubanga wa sajia nsia vya kula kulana. Ewe tuwe ni mize minyo jiba ine jili South Africa wana. Kati umusaji olodo kuna asulina kwa mwoteli ya mungi. Naso kuna kubanga protectinga sede. Omanyi, lwari lumu. Nali ndikeyo mu Green Zone Mountains. Nino mtu wenda lina ye. Nali keyo mu West mu Green Zone. Ebisele mga tuchia iya. Mga tuchia panga bulamu. Of course, naka tuchia upanga. Nituke ndo kusumula obutunda. Mbunu sozi. Nituse ango mkazi nga tumba. Nemu wa sente. Ezo obutunda. Milioni emu. Mwe mtu walo kukumi. Naye omuzee gwe nali naye muzee wange yangamba nti muwe sente tofaayo. Abantu bino si babbi. Bayita emyaka lingijjo ku Resort Mountaineering Services abava mu West kakasa mumanyiyo bava e Kaseesaawo nga lugero olunya olusozi. Munnange twawa omuwala serikale tumumanyi tetumulabangako n'atuwa ku ennamba ya simu. Ne tumugamba okutuna tukima ennaku mmeka. N'atugamba mujja kujja mu kibe mu nnaku nnya mujja kuba weebuli. Ntudde waka. Muzee kyava ngamba after one day. Genda yoko kulokusatu walao utundogo chie ulikone mugamba yi muzee ateka tivuga mafuta pichi chicho muzee inambuza wale seyo sente mekambu usiku ni mugamba nale seyo akadekamu mtu alukuli nanga mafuta agaka sangu gaizo kule meso kufuga ogenurabo utundogo chie uliko ulokuwa osevi gaka sangu wako katakande waka bila musika nengenda yo neswafa izinge minimu so this guy alimu kusonoza sente zili serious. Mickey Wine buwaba alimu kunonja sente anonja sente za chibina mwaka no msajja akwate milioni bibidi asulina zomu soweto oba asulina zomu keto wajitengi buwaba kari asulizi ya kunga iza zona sika kasati okusula mu hoteli ye mtu wale chinano ya kakande is a big deal haino kusula mchifechiru uji aprotectinga sente za chibina bakuwa de milioni bina, bibili, bisatu, bazitadeo kumeza. Kakati olivyo kutola kwa milioni kumi. Musule mruji mkumeza ndeza abandi mbena so. Olo katuwa, wabazi mbako, mbuja mbukira. So, awasonga Mickey Wine yengalo, chetanzo kusagira musente, mismanaging of funds, ezeneza People Power, ezeni yu pizi wakino kwesa mkampaign. Echo mchileke, temunda muna kuchiru huza hako. Omzungu wakamba the end, will justify the means, over the means will justify the end. Temumusonga munga, mumuleka soka deka abala, yatu nabi uli nati, ya azinuza abula, azinuza akula ziti. Ne azipanao nga limu field, mumuleka munga nye sente, mumirembe. Haba kuma propaganda, yuwe chitusiru, wane propaganda, musike mumuleke. Kubanga, I don't think so, ti, Mickey Wine, ayizo kutagaliza muganda, kulia ntebe. Yadi agade nyo, muganda waliye ntebe. Na yafu kewa masalimu sale wencha. Hei.
abenga ekintu kino akikubayo goza Salim Saidi agala ku Museveni agala Museveni aveko kubanga manyi muganda olwabira mu ntebe ekintu nga kitambula kitokota kisaanikire kati ne Mick Wine wano ebali kyali kituuza wali esuubi nti basobola okuwangula entebe y'eggwanga olaba bwafuuka muganda wa pulezidenti nga basalirayo eggwanga mweyo just joking nze wasu Emmanuel bole nyo kwanga mutuga niyo bintu bwe muliko mubireke muliko omwana akunganya sente za pipi ekyo kitambule nga kirikiria.